Suzan Makula ali disappointed mutabaniwe. Suzan Makula, mchala wa pasta Bujingo Omuto, ali disappointed mutabaniwe, oluvanyuma lw'okumuyita malaya. Mutabaniwe gwazalira ddala yamuyise malaya. Gwe kubamu akafaananyi ng'omwana gwa muzaala gwe nnyina naye nakuyita malaya. Byonna mbikuletedde ku The Buzz UG, naye kasooke mbabuzeko mwenna abakyekumidde ku mukutu The Buzz UG, kansuubire buli kimu kibatambulira bulungi eyo mu bitundu by'eggwanga gye musinziira okutugoberera. Baganda baffe abali mu diaspora, namwe mwebali nnyo kubanga mukyekumidde ku The Buzz UG. Gwe atanaba kusubscribinga, ngenda kujukiza nsubscribinga, onyigene kukadeka notification, osobole okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Nafe tuli okulaba ntukutuusaako ensonga zonna wano ku The Buzz UG. Suzan Makula, okuvalo yatandika relationship ne Pastor Bujingo, ebintu ebimutambulira bulungi. Okuvalo yatandika relationship ne Pastor Bujingo, relationship yawe ne bagiteeka mu public, abaana bamuvuga speed na ddala ku social media, ba social media in-laws bamuvuga speed, era bamuyita malaya, bamuyita mubi w'abasajja, ebyo bigambo byebakozesa nga bageza kulaba nti bamuvuma ku social media. Bagamba nti yaba omusajja nga akimanyi nti omusajja mufumbo. Wabula Suzan Makula ngaali ku Salt TV alina show gy'akola wikile, yavudde n'agamba nti I disappointed mutabaniwe. Agamba nti mutabaniwe lwe yakomyewo ku ssomero yamuyise malaya ng'addayo ewaka. Agamba nti kyamugye enviiri ku mutwe okuwulira nti mutabaniwe yamuyise malaya. Agamba nti yabadde disappointed nnyo mu mutabaniwe. Wabula agamba nti oluvannyuma lwa mutabaniwe kumuyita malaya yamubuziza ekigambo ekyo wakijewa, ani yakikuyigiriza? Era omwana yamuzeemu nti mikwano gye nga bwe basoma ku ssomero be bakimugambye nti mamawo malaya. Era agamba nti omwana yamugambye nti mikwano gye bali balaba TV, era eyali akola show ku TV nayogera nti Suzan Makula malaya, era nabwe ekigambo ne bakijjawo ne bagamba mutabaniwe nti mamawo malaya. So yesonga lwaki banaye abaana bamutulina okulaba nti tubabeerako, tetulina kubawa freedom eyo okulaba nti balaba buli show ku TV. Era yesonga lwaki ne UCC yayimiriza show ezino eza gossip oba ez'olugambo, ne babagamba nti zino kutandika kusawanya ez'ekiro ng'abaana beebase. Olwensonga nti show ezo ziberamu content ata sana kulabibwa bana bato abali under 18. So kakati Suzan Makula yabadde surprised okulaba nti mutabaniwe naye yamuyise malaya. Olwensonga nti ku social media ne kuma TV ebigambo ebyo biberako abantu abasinga abamuvuma, bagamba nti malaya mubi w'abasajja, bigambo bingi bye bamwogerera. So n'abaana mikwano gya mutabaniwe be bamugambye nti mamawo malaya, olwensonga nti nabo bali ku TV omuntu nakyogera ngaali ku TV. Suzan Makula esawa zino embeera gyayitamu mbeera nzibu, era ne Pasa Bujingo naye tebimutambulira bulungi. Ka video ka trendinze so big time ku social media nga Pasa Bujingo akaba maziga. Pasa Bujingo yabadde mu church nga preachinga ekigambo, naye omusajja ono yabadde ku katuti n'atandika kaba amaziga, nga kikulagira danti embeera gyayitamu si nyangu na kamu. Wabula abantu abamu oluvannyuma lw'okulaba ka video abamu bagambye nti ono just yebuzabuza, just obuziga bwa kirogo biki. Abantu boogedde bingi nga bagamba nti esawa zino ali ku pressure ya amaanyi, olw'ensonga nti omusango gukyagenda mu maaso, ali mu kutya okw'amaanyi, era yensonga lwaki abadde just yebuzabuza, naye nga bagamba nti just abadde azanya ka filimu nga bwekimanyi nti bannayuganda tebakkiriza. So embeera ye sofa bwetyo bwekyali, naye Suzan Makula agamba nti ali disappointed nnyo. The Buzz UG fekwe tukyali okulaba nti kutuusaako updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Gwe alina opinion yo genda mu comment section, osobole okubanga okomentinga ku nsonga wetuli. Nawe atanaba kusubscribinga, era ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukadeka notification.